Oya musiri chibaku watesimwe nonde kasasiro. Babere yata akola mirimuchi. Tulagibi wachivi nzebwe. Bwala haba yimbi yebwe. Aba antu wane Uganda gama simu baga kutete pamaze na kwega anansi ya bwe. It is the final channel. Be in the know. Ngabuli jo tubelane presidenti. Kayanja. Mm. Kayanja Immigrant Care Services Limited. Tusangibwa wampozi. Wano mtu ndwe kumadala. Yesimu zinzita mganda wana. Bakubila kubila nyunga banetaga. Simu weziri kusikurini. Wati mtu watu utawanyi musajono. Yesimu zinzita. Ingaba wanai mkubeno. Yesimu zinzita kusikurini ya uruwa lero president. Katutandikile mubasama. Basama bomuru ndiguno na boko vidi ya labika ya bayita. Titebaba angakona sente. Abasama. Bana abasama. Tebaba angakona sente batia. Abasama abatufu abaine sente tebaina budde bwakwera bisa. Obudde babumala mukola sente sikola maulire. Oshegera abantu bonna abaya chivinze olosite twogera kubano abali mu Middle East. Twogera kubanna fe bana balowoze sente bachi kuba nnyo abava mu Europe. Abye musirichi yakute simu anagamba ene simu. Bagenda ne balonde simu eyo mu busasiro bweyo mayabazungu bakwata bakwata latest. Oshegera bulungi omuzungu yesimu bwe bajikola ne bakole endala najikwata najiteeka mu kasasiro abali buwarabu mukimanyi waliwo kye bayita kachala market kati ne bungereza naba bayeje babere take na wa be musiri kije bawangalira eliyo mu kachala market jogena no sanga esimu enkadde kasasiro used market ze musiri kimoti yasebo ani kubulira gwe bwayogera yogera nyundi nze nachikuba nyaje yo simu simu zokwata fetuzi kwatide wano Uganda nga tulina kumbera enunji yabagambye esimu ajitwale wali bayitawo wa mukwano senta oba enaje senta ani kubulira bamugamba omusajja oba wachikuba nyo wati osula mu ka hotel no meza teliyo na hotel ze basulamu oye musiri kibakwate simu enonde kasasiro. Babere yata akola mirimuchi. Tulagibi wachivi nzebwe. Bwala haba yimbi yebwe. Aba antu wane Uganda gama simu baga kutete pamaze na kwega anansi ya bwe. Tebageze muzira kubere yo kunyogoga. Uchulira bulungi. Bwe noverimbo wachivi nze nyo ina simu. Muzungu jakwata na asula kasasiro. Chovola bo ina bingi bingi. Okera kumacha atibampa wino oye musirichi. Buli kumacha akera kutakula kasasiro. Kutakula kasasiro, alonde basudechi, Chofola bi kasasiro bisikula hapo bia kuzanyi sabi ya vana, bata vana vyo bingi. Ebi ebisimu bia iPhone ya inanga mukaga, akira kutakula kasasiro waba gaga ngechimoro kechimu tuwala dechinda. iPhone ya milioni nya. Omuzungu kujisu. Omuzungu kujisu uroza chimu likina ketabu. Uchulia hulunji. Ati nkubuli, lorusa ajikula nebaleta latest, ya tenka dembanja agazachi. Wano mu Uganda mwaba kwate simu nojikwate miaka jona. Ii, nina fengkola ya bazungu tuwajikopada. Bwebale tatuwele ovungo ojikwata. Bwebava wa wongo da kusatini. Katoloze no mputechi. Cheche, guwa baji njonjola. Zicha liyezo. Yange ya kunjonjola mwenye. Zicha liyezo. Doni zera ya ze. Doni zera ya jia wano. Tukila mchali te kumulu ndiku note ya limba saja. Katina emu sama. Omanyi wagambye. Baba sama waze wano wakunafuiza nyo. Bakulese naku. Hati katika mkukulile burunji. Aba sama yali aine sento yali aiba nisemuanga. Banobo naba kongoja. Mubanonyeze kwenye basura ni ntambulezi batambuzano. Mubaba tebohoze motoka. Jejiso kera dala. Musiri chinda mwe uunya nyo. Ngajere gaba antu nze. Ninesene. Na muno nyako nga limu sipasi. Atena mbanka de yu. Sebo musanja na mwe. Ngatena ya pangisi za mpangisi. Oshikira. Bavu yeyo ne balonda masimu kasasiro ne bajja wano kulaga abantu kutisa tisaba nze nine simu ina kachigwe tulage bizimbe byolina omusama kale kati omusama omutufu ngazewa yandi tulaze echi bizimbe ina kizimbe mu Kampala asula mu hotel kisula mu hotel kinazo zinonyereze koze basulako basanga ku discovery ku Nairo
Neni ndanda beri yato libagendo kudiscoveringi lako na ilo liyavale moko sasura. Yali netamale merondi junior. Ne grupu yao. Mituwala habili gavale moko eso ndana mwemuda wano kutatika kulekani na batu timu inesente. President nze bindu vyevyo. Munda nze ndawa abasama. Mbati yako. Kati chengu kukina. Bana abasama abamwe bakerele. Toye nza kuja yonti achievement sizola gasimu. Oine chape chiri manyago. Esimu ya koloni. Ati kubuli. Danse kubuli de sistemu yewe. Tuangali de nyuma wanga gaba zungu. Oyo mwana akera kutakula kasasiro. Kasasiro. Akera kukwa mbaketi. Mbaketi nge mimoro kemi mtu wate minajia. Na alonda mche wa itakachala. Bashosho light. Babe ila uku trending. Badi bulaka. Wamulavye olijo vume ziro si yange. Na wamulavye misinde badi bulaka. Ine kwe kambu zemu. Owaye badi bulaka. Chizigo nga chikubode. Yo ba ya bademo ishanita na moye. Nse mwondai. Badi bulaka kwenda. Mwalawa atade yo kusimu. Naba mundu wa yero. Na ina anga katabike baweleza aduka. Kaso se nendo oza. Wati chichi nejiduka chisani niko wa. Echi sikiriza cha badi bulaka cha ingi de moto kemisine. Chizigo nga chikubode. Badi bulaka ba mononyeko. Ainzo kubata yada muku funa sende ze kubia mpiso ndala. Kubaya tuwe wani laka ungewe ye kubia mpiso. Nechi ziko ngachi kubode mbadi bulaka. Banaye mba mvuma president. Ate mbuza, ati munu katu inawe tuwe buliza. Uchiulia bulungi. Omundu notu koku kutia na we mwenye notu koku etia. Ya badete yetia. Ati chenye kubulida. Ya baduka ingire motoka yo wajirabie. Mwero na imamu. Obukate efuwe chiko gati muno bafumbiramu mwenge muganda kuno. Nego moto kachiji otamanyi. Ati kata angojira. Badi bulaka ati jovangu gati. Abantu bafunde sende ne balemo kwetekera tekera. Ne badda mu media be basama bawano. Uchitegele. Badi bulaka kusente ze ya ina. Toji za kunga manti. Chuchu amula nga fubo tukamwe mmodoka. Enyoka nga jeba. Jeboche la mwe bibira. Ovu moku nyoka. Na iwa teke domo sango wade kumutu wasa. Ukule kango ugunye. Ila kwa motoka. Ndi ya pangi se motoka. Na ajitomeza. Na ajizayo. Nga tajisa sude. Sede food drive. Nenda yura mta jireplace nze. Omuchalo ya vako kawe. Mabego haya li November. Na teka oke mbeira. Ndi badi bulaka. Ebintu era byamazene bimujira mpaka ku police na esebo yavudde andika ku police era na arabula ndi gwe wenna akola na transaction ngokoze ese simu wetegeke yetageenda kudda ku bafala andika tika ku bakayanja andika ku police chino badi bulaka bebe kulu yavayo na muogera ko na muange ekizambo mbuchi oshegera na avayo na avoma bebe kulu neka no kekasera muri yaizinge bigambo bya fifa ababa gambe biri maso ndibitufu emyaka biri emabega na gamba ndi badi bulaka ajakudayo je yava ajakudayo mu badi bulaka olio mukadenga tanda meetinga muzungu bitandiso kubeerawo badi bulaka ye nyumba andabayo bogata skando ye nyumba azeyo mu badi bulaka oli atayinza kubana wadde ne nusu ekikumi bogata ne kala yenyini bwata chayinza ku affordinga chizigo. Botunulira akatambinga bwe twamulabye nga ayingira mmoroka yenyoka nga gyebokedde mu ekipiira abantu bali omu beekalakaasa ekika kyokka ekyagifulumye mwango omwana agitandise mwero kati badi bulaka ze mu mbeera ki eri buli lwota balirira nnyo na kumanya nti obulamu bweyongera nyumba sebo asasula dola lukumi mu kikumi yazisasula wa. Omuntu yali akute kawumbi ka center katali kamu nayo bacha kugoba munju. Olabe bana olabye bana Uganda. Bokulowoza nti omukisa guna abeerawo n'enkya. Bolowoza nti onatambulira mukubo muzungu yakusonyiwa. Atete yali mufire bonna abakwatanga ku musango bali esene. Nayo jja kubayo muna Uganda ogu odeyo luzire myaka asatu. Nze nkubulira. Katika chicha atakoze badi bulaka. Go watching ngamba nze Justin nze we nabyo yakalo gambe siku internet yo atunze bitundu byecha mana atulaga ati buli omuye nasobola ku achievinga mwecho chichalaga wanu nayogera ko no mwana omuri ngamba nze badi blacka ya inspire linga Brenda Mayuzi never Brenda Mayuzi yakamba yali awo badi blacka ati chenkubulira Brenda Mayuzi yakamba ali inspired by yani badi blacka nayo wadilo muntu aki inspire linga yono gwe bagoba mu nyumba bamutwala mu koti bamutwala ku police lwa misango za moroka ne moroka tacha alina
Badi bulaka tujja kusoka tujja kutuko okumusondera kazi ga kemitwale 15 gwezanyira ku sente ya ye chikolimu ositegera bulungi so abantu bana batadde sente mu socializimu nebera biro kolo obulamu obutuufu bamaliriza bwe batyo Ande musiri cha inari yo life. Ani nkubulira. Bateka sente nyingi mukudisa abantu nti balina. Nebera bila n'obulamu bwabwe bwennyini. Bwokwate simu olw'okuba muzironde ebweru olw'okuba oyina satu. Otegera bulungi. Ojje wano obeere ku buli omu yenna nti nze nina simu eky'obugagga kyali kibadde simu. Omanyize tukwata. Tulaga ekizimbe ky'olina mu Kampala. Mutulaga bed space zammwe na rumu ze mubeeramu. Gw'olina ekyapa ttaka gwe ye musiri ki. Ojiwula bulungi alina ekyapa ettaka. Go, Uganda. Tunonyeza kwa tuziguze simu ene mitwalo chinana atubuze. Omusajja ayagalaza ticket kuddayo. Nanyiga bunyizi tu. Gwali nakate simu ya. Nanyiga tu gajagala silanine wano. Nebate bangambi ichuli ye ya mujemu. Nela ichuli kati simu jagendo kozi salaivo jajira. Jaja ichuli ya mujemu. Bame ina wano neba silanine wano. Bama lokuwela gano huku gula maulile. Sentezo nane ziba guwako. Nama simu tuunzika tuba ziba guze. Zugaba guze kubu guze. Goma hivi tuvye nguze kwa babemo Europe. Goma. Bajane chenyi tupula bagula kompani. Neu kendo kula badiwo jayamba denga. Nemuli bakulo gagi. Kankuwebu. Echemili kankuwebu. Kankuwebu wapu neti kuhisa mulunaku. Kati abasama obakubye tebaina mulamwa. Atebaina mulamwa. Bato inza tulaga kizimbe Kampala. To inacho tugamba. La ilola ikane envelope. Ositegedde nataka gala tuogereko ekizimbe Kampala okimanyi sawe kati oyogera ki goma to ina kizimbe Kampala je wano kudalira buli omumbo ine simu edembe lyange eri okwogera anti kyenkubulira tubulire nti wakivinze nnyo ina byokoze goma to ina kyokoze Uganda bo wagire kasibu eri tulage kalina je wazimba mukyale wamu muddeyo muli munna kukulonda londa bisimu kutandika kumanyira bana Uganda ekinnuma kiri kimu Bade ye bweru lebaoza bali mu government bali descendezo mu omusoro. Muli ye bweru muli kusendeza bwerere. Muli kusendeza queen, kusendeza abanasi. Descendezo mu omusoro. Wanoze bali ne mweje muli mawanga je muli, muli kusendeza mu omusoro. Eza queen. Muli kusendeza mu omusoro. Omanya bana Uganda be. Yewa abantu bweru bakola. Ah ati kankubulire kino. Omuntu yenali mu Europe akugamba nti bali eyo bali e Uganda bali kusendeza abantu ba bulijjo balya. Government zimayi Museveni bani bonna muli kusendeza mu omusoro. Ati kati kankubulira nzandi dwachi nchikugamba. Waliwo yangambye nti kayanje oli kusendeza mu omusoro. Ali mu Europe. Kati gwe joli oli kwasayira muli kusendeza ani. Si sente za kuini. Naba abali mu Europe eye gweru walawe kabakuvumanya luli wa ngamba waliwe yakuyita omulogo wako. Ati chenkubulira. Ati ono yagambye oli sente za mu sente za mu musoro. Gwe toli kusendeza mu musoro oli kuzani. Oy tata oya gule take bungereza. Tata wa ineli taka mu America. Sente muli kwa saida. Sente za mufuna za government. Za government za gama wange chitegeza bantu bazisoroza mu bantu bannansi. Namwe mwenyini muli kusendeza mu wa musoro. Tubakunga abazungu bekalakase. Tuoba munasigala. Nga goli kusendeza jo. Yeah. Oli kuzamu wa musoro. Ze sente zange jine mikono jine nzindi wayuwala e. Eh ratuli wayuwala. Wanwe yali akuteke sente nazije wendi imochifo cho kusasula wayuwala azirete denze. Oba kwa nani mkubide koncho wae yangu yezafu yeza wayuwala e. Bwe musasula wayuwala e wenji sasula. Eh. Ate toli mchifo cha kukulembeze nti ojakuzo mu omusoro. Wekole razizo. Kuda faino chano kori tuline President Calvin Kayanja Migrant Care Services Limited. Nyongero kujukiza nti era tubatambulire bannaffe aba Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate. Abasema mutegedde. Nabagamba kampuni yenu yejoba ya mbao kukuna wakataka. Chitufu, makubilize. Bino biba mara kudo kuja wano kulage simu. Genda mchi. Simu ya milioni nya. Milioni nyezo ziku mara umazi. Kukuna kaporoti notandikiwa. Kukuna kaporoti. Ya nizeo naga why. Kampuni yenu ya nyambo kukula kaporoti. Sendeze nalingu ze mwesi muna zikula mwa kaporoti. Nene mitwe mikaru.
Esimu yo bomalo kujironda mukasasiro imusilichi. Jikwato jena yonga bo wazena zo, jangu nazo ngabo oziraganto ina mukaga. Ojina zo wanabano zibaguze milioni emwemu. Milioni mukaga zikumalo kugula ka poloti. Muomu connect property. Eh, nimugendo kufire bweru babazi wanu wanawe babazika te wali. Nzize wano jamu ngamuji, sie chigenda maso fuma great care. Ekwanga lyono yakala lifulumya wabwe. Ye nine milimu je kata balenzi bagala genda kola kubisawe sebo. Kola kubisawe ngaba situ zibe migugu ngaba vina kategenda mu World Cup yetaga abakozi banji nyonga bochulira emirimu gye kata abantu banjiwa abalenzi bonna yetaga ki wetaga wetazingo ina passport jangu nze nsaka mu company zawa nezitwala abantu nenjogera nazo ne batukendereza ku input omuntu nagende bwenu gatabiddwa nyoka sente ochulira bulungi ata sente zo nazo otadde mu company zibera protected by Calvin Kayanja company bwe kubanga nze yajikutwala mu nzali kulirira eh eh Jijinja gaza abantu. Hey. Echo kubilika neba zenya bachala. Bali ya kungereza. Namwe mwena. Abali mawanga gaba warabu. Olimu wana wabu waroba wabulenzi. Ngo chimanyi wagende ebweru. Nene vano wanowe wabale kata wali mirimu. Ngo bakuwa atila kukuita munze. No vansindi. Kila nompeleza kasendeka process. Bantu ba mwemba yambie. Bali bweru na abata nagenda bali mu process. Mwebale kuwa atila kubana mwe. Katonda ba omukisa. It is the final channel. Be in the know. We out.